Omukama mulungi ekiseera kyonna. Omukama mulungi era zembeera ze weewaawo. Mwebale kujja bannange, mwebale kutwagala, mwebale tuwerekera. Thanks for the vibe. Husband. Oh. Husband, kano katwali okaliyeko mpola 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 paka ku lunaku luli mulamu Janati lwayogedde. Omulala luwa nina obulabo bwange bungi buwerako, naye buli kalabo mbadde nsaba osooka okkakkane onaabeko otuule osumulule kamu ku kamu kamu ku kamu. Buli kalabo akali mu ebyo mwobwo obulabo kalina kye kategeeza, ate gwe mwennyini ojja kitegeera nga abantu bakitegedde. Leeta obulabo bw'omuhazibandi. DJ Q. Nonno bonna bobo ogaba togaba bonna bobo. Tuli mu loove bonna bonna bobo. God Mobile Sounds. Musonyiwe maybe nkoyeemu naye husband. Take a good look at that bike. Aketolooza akamulabize ketegereze era akasimayiro. Bannange yalagivuga n'atunuulira Nabadda n'ajjako omukono n'amukubira jambo okuzza amaaso emmotoka nga yeefudde taata. Nabadda onjirira baabaana. Bannange akalaba ako mukalaba mbabuulireko bakyala bannange. Bino bye mugula zi treadmills mabiki, gula kagaali osirike. Baby kola exercise ensi etye. ndowooza awo oba otegedde. Mami nankumbi Jackie mugambe yebala okunzayira olulenzi oluwanvu. Alan is tall.